enkungaana ez'enjawulo Pulezidenti Yoweri Museveni mwayogeredde liba nabutambula zizanikidde ku kisaawe ky'eŋŋando. Nadda ebulo kibibi ne budde era mu nkungaana zino n'amu ku bakulembeze ba NRM abaludde nga tebalima kambu na kikulu kuonyo. Muba video ne baatula mu lwatu nga bwe bali si byayita ne bamwegattako okumuwagira awangula ekifo ky'obubaka bwa Paalamenti. Mubawadde batali makambu ku nefa z'ekikulu kuonyo era nga bamuwadde ba NRM kubadde ku basenze b'amagombolo okuli ow'ekibibi Sitakatendi ow'ekalame Badru Kimirante Meeya we Gombe Haji Hassan Kaule n'ombaka w'abakyala e Butambala Mariam Nalubega. Nina movement era obuwanguzi bwa movement ku lwokusatu tubwagala era mbuliko one bofa z'ekikulu kuonyo tumuwe obululu. President Museveni asubiza okumaliza ebiruma bannabutambula naddala oluguudo lw'empigi okudde Gomba okubunyisa amazzi mu bubugwa bwonna wamu n'okusasanya amasannyalaze mu byalo era n'ategeeza nti bino amaze okubisa mu nteekateeka. Kati olw'ebikyala olukozi mulaba olw'emasaka tulukoze mulaba kati owatukoze enene nnyo kubanga ziri nnene ddala lwaki tetugenda kukola kulondo olutoloko naye tetusobola kulukola byonna omulundi ogumu kubanga esente si musenyu ntitugendamu. President yaseba na butambala butakola nsibi yonane ba musinigiro omuntu awakanya government mu parliament kubanga ajja kubazibikidde nsike zirete nkulakulana mu butambala ategeeza bana butambala nti banaye abafuzi abakanya government siba kulemezi balungi kubanga waliwo okwogerera government bigireme kyokka tebogera ku birungi byekoze ayongedde ku nti NRM ekoze ebintu bingi kyokka wakyaliwo byekyalina okumaliriza nga lino ly'eddimu lyeriko kyokka abajogerera ebisungu balowooza nti buli kimu birina kolebwa mu kiseera kyekimu ne bigwa ekintu kya government tekisoboka. Bwemusindika ORDP mu parliament kubanga munyigide kitukujwani bwemusindika ORDP bwatuukeeri amasasi agenda gakubaffe. Ate ye muna DP Muwanga Kivumbi olwaleero asibye eggombe ne Kabasanda gy'asabidde abalonzi okumuyira olwatuusa eddoboozi ly'omuntu wa bulijjo mu Paalamenti. Enkungaana zaakubye yawulikiddwako abaka ab'enjawulo okuli Betty Nambooze, Ibrahim Ssemujunganda, Ssewuliba Mutuma n'abalala basiba nabutambala okulonda Muwanga balwanirira ensonga eziruma abantu. Ye musayi mutu yeesimbyewo ku kadi ya Uganda Federal Alliance Ibrahim Batemitoto Musange asanyalaza emirimu kabuga ak'emirembe gy'azaala bwe yeegattirwako pulezidenti w'ekibiina kye Betty Kamya ng'anoonya olukufu ky'obubaka bw'e Butambala. Kamya asabye abantu b'emirembe okulonda omwana waabwe musayi muto gw'agambye nti alina bizibu era yamulonda ssente zaabwe wakuzikozesa mitendera gy'azo zisobole okubaganyula. Omukyala omutegwamu ennaku zino obutiko bwe balima kuliko sente byalekadde oli abeena omukazi go naye ng'alina okuyumba gwe emanji kwaliramu obutiko kuliko sente wano mu Uganda n'ebweru w'eggwanga. Ben Sentongo ne Mugonza Andrew bakusakidde guli eno ku Rabukede TV.